Okay. Choleke demugwanga area South Korea over Korea eyo mu maserengeta esangibwa kusemazinga uwa Asia tolekede. Gwanga lya South Korea ewa munafe Moon Jae-in nga mukulembeze we gwanga eryo gitolekedde era ekyo kyolengera kye kibuga DAEGU ekyokuna obunene mu gwanga erya South Korea okitunuulira n'owulira ng'omwoyo gw'eggwanga lye gukuwedde mu nnyabula. Kulyanguzi nabutayagala gwanga lyammwe kwagala kwekkusa kale tuveeyo ki ekyali mu kibuga ekyo DAEGU. Mu mwaka ogwa 2003 wagwayo enjego oba akasambatuko tragedy ku subwaymu obe waita train ezamasanyalaze zirinawe zisimba abantu ne bakkirirayo ne bazirinya ne bagenda ku mirimu. 1 e Uganda tetugirina. DAEGU subway February ng'ennaku z'omwezi 18 mu mwaka 2013 ekwata omuliro netta abantu 1092. Imagine 1051 be baabukawo n'ebisago nga taasulewo taasibe yali ku mimwa gy'abantu. Omusajja omu ow'ettima okamala yateekera train omuliro ne gukwata endala mu ddakiika buddakiika ng'omuliro gulanze ku train endala kali kasamba tuko kennyini. Eyakuma omuliro guno mu luzungu baakiwa erinnya arsonist amanyiddwa nga Kim Dae-han yali musajja wa myaka 56 yali yafiirwa omulimu gwe nga yali muvuzi wa taxi nga yafuna ne kye bayita stroke mu November wa 2001 ekyamuleka ng'asanyaladde ebitundu ebimu. Kim teyali musanyufu n'obujjanjabi bwe yafuna mukimanyi bw'oba tolina mukasente era Kim yasigala yeemulugunya ng'alina kye bayita depression ekiyongobero oba ekyobeera embeera bw'etyo. Kim ono yategeezaako poliisi nti yali ayagala kwetta naye nga ayagala akikole mu kifo ekirimu abantu abangi mu lujjudde nga tayagala kufa ng'ali bw'omweyo. February 18 kumakya nga Mungu yakabujjako eddiba Kim Dae-han alinnya train namba 1079 ku line esooka ku DAEGU station ng'asitudde ekisawo ekinene bino biddofe. Ekisawo kyalimu katoni z'amata 2 naye nga mulimu flammable liquid ebikwata omuliro kiteeberezebwa yali paint thinner abafuuwa langi y'emmotoka mu mumanyi era mwe mumuyita tina nga mulimu n'amafuta petroli. Train nga esimbula saawa 3:53 ez'okumakya first shock STV nga yakakomekerezebwa bweti mu DAEGU Kim alinye train alina amafuta ayagala kufa nga tali yekka. Kim ng'ali mu train olwo asowolayo katoni z'amata n'abagambye zaali mu tina n'amafuta ajjayo layita ekoleza sigala atandika okukikiitana nayo olwo abantu balengera bagezaako okumulwanyisa. Katoni emu mu kavuvungana ako egwa wansi eyiika Kim akutte layita emaze okwaka. Omuliro gutandika okukwata ku train ng'eyolekera okutuuka ku Jangagno station mu maserengeta g'ekibuga DAEGU. Kim akwata omuliro ebigere wamu n'omugongo naye ono yatoloka wamu n'abo abaasobola okuwagaanya ne bafuluma eyazze okufa adduka omuliro. Mu ddakiika 2 omuliro gwali gumaze okusaasaana ebyana ebirala ku train 1079 olw'ensonga matiriyo eyali munda mu train yalimu plastic wamu n'emitto egigonda okukamala nga bwe bagamba nva nnungi tezirwa kugaga bino byayanguwa okukwata omuliro. Train munda yali ejjudde plastic material era gyakola ekikka ekiddugavu nga bonaayo kyekipiira okusiitaana n'emiranga byasaanikira train mu kaseera ako. Omugoba wa train eno 1079 Choi Jong-hwan teyasooka kutegeeza bakulu ku station nti abaye train ekutte. Abali ku station mu CCTV camera balengera ekiri mu train ng'omukka gukutte olwo balabula omugoba wa train eyali esembera 1089 kyokka omugoba wa train endala Choi Sang-yol yayimiriza train eno kumpi ne train ate eri mu kuteta evvumbe lyawunya emiranga gyawuliro.
waita edachika nyazo ka train ulukumi chinana bagezako kugulao abasabaze baduke wabula omuko gwali muguva mu train eri endala gwali munji oluvanyuma ne baggalawo tebasobola kufuluma train tebamanya ntine yabwe yali ekutta omuliro kati train eno endala lukumi chinana eyajja oluvanyuma yali mu fire detector akuuma akawunyiriza omuliro era bwe kagunyiriza ne kajjako amasanyalaze ga train yonna ekyalemesa train eno endala lukumi chinana okuva ku station jukira zikozesa masanyalaze omugoba wayo Choi Sang-yol chiyakola yagamba bali mu train bakakane basigalenga batudde bwatyo nayogera ne bakamabe wabula bamugamba jako engine duka Choi Sang-yol yagula enzigi na duka wabula mukugenda yajjamu master key bwajijjamu battery eziwa enzigi amasanyalaze zivaako era enzigi nezeggala nezinyweza ng'abantu 79 bali munda tekuli yasobola kusimattuka era ebbula lyebizikiza omuliro kyasajjula embeera mu sabwe zino mu kibuga DAEGU nga tezirina fire extinguishers tezirina water sprinklers wamu n'amataala ga emergency bangi bakwatibwa mu kizikiza nga tebalaba gye badda ng'ekikka nakyo kikutte ng'amasannyalaze tekuli abasinga bafa kiziro asphyxiation mu luzungu nga banoonya we bayinza okuyita okuwonya obulamu ventilation system oba ewayita empewo okutuuka mu sabwe nawo waali tewamala bwe batyo baabuwe bafanga buuka abazinyamoto abawerera ddala 13 bayungulwa naye olw'ensonga y'ekikka kiri ekiva mu plastic n'emitto giri basooka kulemesebwa nga ziba ziwera 7:38 ez'emisana ng'omuliro lwe guzikira okumanya omuliro guno gwali gwa tabu nnyo okamala abantu baayokebwa ennyama neggwaako ne bafuuka buwanga era baalina okukola DNA analysis oba okukebera ndaga butonde okumanya ani yaani omugatte baafa abantu 19 kwaba baafa 185 be basobola okutegeerekeka engeri gye kyali nti enjege eno yatuukawo ku makya abaasinga okufa baali bayizi abakeera ate okweyuna ku ssomero wamu n'abakyala abakeera mu butale eri babuyita department stores abasinga baali boogerezeganya n'abaagalwa baabwe ku masimu era kino kyayambako okumanya ani yabadde ku station essaawa ezo enjege eno we yatuukirawo Choi Sang-yol eyasibira abantu mu train n'adduka yamala essaawa 10 nga talabwako era master key oluvannyuma baagizuula naye nga buli omu yali asiridde era okuva olwo bannansi ba South Korea n'ensi kino baakitwalanga ekyali ekyobulagajjavu era Korea yaswala nnyo era okuva olwo baatandika okuteekamu ebizikiza omuliro n'okwetangira omuliro August nga 7 kooti mu district eya DAEGU yasingisa abagoba ba train zino biri okwali Choi Sang-yol owa train 179 omwali Kim ne Choi Jong-kwan owa train 18 bano basingisibwa ogw'obulagajjavu myaka 45 Kim Dae-han yasingisibwa gwa kwokya oba arson wamu n'obutemu yalina okusibwa kalabba wabula olw'embeera y'omutwe gwe ogutaali mu mbeera nnungi baamusiba maisa life imprisonment wabula omwaka ogwaddako 12 yafa ebirwadde ebyali bimusumbuwa ekyokuyiga kyali nti embeera ng'eyo nga etuuseewo abantu bayinza batya okutaasibwa tunuulira ebizimbe gye mukolera ne gye musula ye DAEGU Subway Fire omuliro ogwatta abantu 192 mu ggwanga erya South Korea era leero lwe giweze emyaka 18 bukyanga enjege eno etuukawo omuliro guno gwatta abantu mu ssaawa emu yokka nze Adams Mayambala.